Wano ndi ku Post Bank Moroto, Karamoja Region. Eno Post Bank gavumenti yagibateerayo. Omanyi abantu beeno ab'edda, nakugambye nti ekintu kyendiko kye bayita Musevenomics, economical transformation. Uganda yali etya, kati eri etya? Edda nedda Omukalamojja nga ye tomubuulira kyakugamba nti no kutunda nte, nga tayagalira ddala kutunda nte kubanga sente talina ngeri gyagenda ziterekamu. Omanyi kye bakolanga? Nga banka yaabwe zente ye, buli walaba nti ente ziri awo, awezezza ente 5000, amanya nti akoze savings. Yali saving waabwe nga nte. Jakoma okuba n'ente nyingi, eyo omugagga olwa savinze, kitegeeza nti tasobola na kutundako nti sente, kubanga amanyi nti ate mu nju wajja kubaawo abajja okumulumba bazibbe. Okitegedde bulungi? Jjukira obubbi bwalinga bungi, obubbi nga bungi. Gavumenti katenda batereeza kitundu kino ng'obubbi bungi, ng'oli watunda sente ne zibeera mu nju, ne bamanya nti oyo atunze ente 20, bamulumba kukola ki? Kuzibba. Kati nga sitatunda kireetera ekitundu okubanga tekikulaakulana. Just mujjuza nte, mujjuza nte, batta okutunda. E Kampala tuba twetaaga enva, ate tebazitunda. Kitegeeza nti beetuumako ente olw'okuba nti bwe batya okutunda sente zijja kukola ki? Kubbibwa ate bannaabwe. Gavumenti nebateerawo banka eno. Era ndowooza bagamba nti ebitundu ebiseera bye bateekangawo banka eno nga yakajjawo, nga bajja wano ne bakuuma sente zaabwe baziterese, nti sente zange naziteresemu eyo banka, sivaawo, balabe oba enkya enaavaawo. Nga bamanyi nti noluteekayo sente zaabwe nga mubamaze balimbalima nti muzitereke, ate enkya bagenda senguka. Ate kyo kye baakola, naye gavumenti nebagenza ng'ebasomesa mindset, ne bakyuka mindset, ne bategeera nti omuntu osobola okuteekawo sente ate n'ozigyawo w'ozaagalidde. Kati batandise okuba nga savings zaabwe basobola oziteeka mu banka, ne bakola ne fixed deposit, namala omwaka mulama nga tajjaayo. Kati kweko okugamba nti no Uganda yali etya? Wali tosobola kunnyonnyola Mukalabwajja nti leeta sente zo ziteekere mu kizimbe ekyo, nga tasobola, nga bo savings zaabwe okubeera n'ente yoyo omugagga, bo tebalina hard cash olw'obubbi obwaliyo. Kati gavumenti olina ogyebaza lwampaka, oba oyagala oba toyagala. Ekisooka nti weyamala okusettlinga ekintu kya security mu kitundu, yazzako okukola infrastructures bwega petrol station gagali, enguudo ne zikolebwa, amalwaliro ne gassaayo. Okategeera? Ebintu bibiri ebyali bibonyabonya Kalamoja, security n'amazzi, kubanga amazzi gaali gabatambuza nga bazunga, bava eno badda eri, banoonya amazzi n'omuddo ne good pastures okuliisa ente zaabwe. Nikasa ebidiba biringa 7 mu region ya Kalamoja, nesettlinga ne security. Kati bino byonna byonna ebiri, Omukalamojja asobola okujja n'ateeka muno sente ze wazagalira n'azijjamu. Eyo enkulaakulana. Uganda we yali si bweri, Omukalamojja we yali kati si bwali. Mpozi nga oyagala ate nkunyonyole bunnyonnyozi, nza nokutwalako ne munda.